Kategeda, oyino kakasa nti oli top mu bakozi b'ebikolomero mu nsi. Nga bw'olaba abasajja ba Falaawo baali ba top mu kukola ebikolomero. Yesu ate n'olaba bwe kyaboogerako. Abasajja ba Mussolini, nga bw'olaba abasajja ba Hitler, ekiba ekyabafuula ab'amaanyi okusigala nga nakati bakyaboogerako nga ffe twabasomako, abaana baffe babasomyeko, abazzukulu bajja kubasomako n'abaliddawo oluvannyuma lwaffe nga babasomako baali ba top mu kukola ebikolomero. Abavuma His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu baweereddwa amagezi okugenda mu maaso bagende ddala n'omulimu gw'okumuvuma kubanga bo baadde balowooza nti kye bakola kimukkakkanya. Naye kigenze okuzuulwa nti abavuma Kyagulanyi Robert Ssentamu ate be bamufudde okubeera ow'amaanyi n'okutuuka waali olwaleero. Tukimanyi bulungi nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ali ku mutendera gwa nsi yonna, naye ng'ekimufudde okubeera ku mutendera gw'ensi yonna yonna kiva ku bano abagezaako okulowooza nti bo bamukkakkanya nga bamuvuma. Buli lwe bakola ebikolwa eby'okumuvuma, Mwami Museveni ng'ayongera okuvujjirira ensimbi. Bwe kizuuka nti nno ku bajeti y'eggwanga esalibwako amakkati ne gagenda okusasula abavuma Robert Kyagulanyi Ssentamu, kimala bumaze okulaga nti wamu omusajja gwe balumba w'amaanyi, gwe ate weebuuza ebajeti y'eggwanga n'eyawulwamu amakkati ne gagenda okuvuma omuntu omu, ate omunafu ani asasulira nti bamuvume? Kitegeeza nti bateekamu ensimbi ezo balabe nti basobola okufunayo ttiimu esobola omukkakkanya emukube ku ttaka. Naye omulimu gwe bakola guyambye Robert Kyagulanyi Ssentamu okufuuka omututumufu, era gwe gumuyambye okubeera nti olwaleero ali ku levo ya nsi yonna. Abantu bonna kati bamutegedde Robert Kyagulanyi Ssentamu yali wa Uganda, naye olwaleero takyali wa Uganda yokka, kati ali international. N'olwekyo abamuvuma musabiddwa nti bwe muba musobola mugende mu maaso musoloze ng'omusala gwammwe mu State House, mugende mu maaso n'okukola omulimu gw'okumuvuma ye kimugattako obugasi. Aba bakola omulimu ogw'amaanyi nnyo ogw'ettendo okuvuma His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine. Bannange omulimu gw'omukola temugumanyi muwendo obulungi obunene bwagwo. Mukola omulimu mulungi nnyo era tubasaba mweyongere mugende mu maaso nga mukola omulimu ogwo. Bani kati abeebuuza nti abantu abavuma okulembeza era bamutyoboola ate ono lwaki abeebaza? Omulimu gwe bakola gw'amaanyi. Nganda wange, okufuuka omuntu ow'amaanyi mu nsi muno biri ebintu bibiri ebikufuula ow'amaanyi mu nsi muno. Ekisooka, bw'oba oyagala okubeera omuntu w'amaanyi mu nsi muno ensobola okubeera ng'ekwogerako ebbanga lyonna, olina okukakasa nti oli top mu bakozi b'ebikolomero mu nsi. Kategedda, olina okukakasa nti oli top mu bakozi b'ebikolomero mu nsi. Nga bw'olaba abasajja ba Falaawo baali ba top mu kukola ebikolomero. Yesu ate n'olaba kyaboogerako. Abasajja ba Mussolini, nga bw'olaba abasajja ba Hitler, ekiba ekyabafuula ab'amaanyi okusigala nga nakati bakyaboogerako nga ffe twabasomako, abaana baffe babasomyeko, abazzukulu bajja kubasomako n'abaliddawo oluvannyuma lwaffe nga babasomako baali ba top mu kukola ebikolomero. So ekifuula omuntu ow'amaanyi mu nsi muno, ekimu ku byo olina okubeera ng'oli top mu kukola ebikolomero mu nsi eno. Ekyo kimu. Ekyokubiri ekifuula omuntu ow'amaanyi mu nsi muno okubeera ng'oli top mu abo abakolebwako ebikolomero. Kategeddaawo, okubeera ng'oli top mu abo abakolebwako ebikolomero kimu ku bifuula omuntu ow'amaanyi mu nsi eno. Nga bw'olaba abannabbi ba Katonda era bw'obasomako bannabbi ba Allah abasinga okubeera nga boogerwako nnyo era ojagenda okubanoonyerezaako nga be baasinga okulya ettabbu ne basinga okutuusibwako ebikolomero. Omuli bannabbi Musa abaali ku mulembe gwa Falaawo, omuli bannabbi Nuhu Katonda beyazikiriza n'abantu baabwe n'amataba, omuli bannabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, omuli bannabbi Isa, abo boogerwako nnyo era bw'ogenda okunoonyereza lwaki boogerwako nnyo basinga boogerako nga boogera ku bikolomero ebyabakolebwako n'obuzibu bwe bayitamu nga bakola omulimu gw'obwannabbi. Kitegeeza nti okubeera top mu abo abasinga okukolebwako ebikolomero mu nsi muno kimu ku bikufuula ow'amaanyi mu nsi. Naye lwakuba ekyo kiriko obukwakkulizo bubiri.
boina okusoko qualifyinga osokofuko wa amani mwaba ngoyise mukubira nti okoleddwa ko bikolobero ekisoka oyina okubeera omugumiikiriza kwebyo ebikolobero ebikolebwako ekyo kimu ekyokubiri oyina okubeera omumalirivu kwekyo kyewamalirira okukola ekikozesaako ebikolobero singa oluzinga obugumiikiriza bwokukolebwako ebikolobero tosobola kuyitibwa w'amaanyi abasajja be tusomako ng'ab'amaanyi bowulyanga ba Malcolm X ekyabafuula ab'amaanyi baali ba top mu kukolebwako ebikolobero mu biseera bye babeererawo ne babeera bagumiikiriza ku ebyo byabakolebwako ne basigala nga bamalirivu ku ekyo kye baasalawo okukola ekibakozesaako ebikolobero abasajja ba Martin Luther ekyabafuula ab'amaanyi bikolobero ebyabakolebwako abasajja nga Nelson Mandela ekyamufuula ow'amaanyi mu Africa ebikolobero byeyakolebwako n'abamugumiikiriza ku ebyo ebikolobero nakkiriza ne babimukola era n'asigala nga mumalirivu ku ekyo kye yasalawo okuyimirirako ekimukozesaako ebikolobero sitegedde ensonga ezo kubeera top mu bakozi b'ebikolobero kikufuula ow'amaanyi mu nsi n'okubeera top mu bakolebwako ebikolobero naye kikufuula ow'amaanyi mu nsi kaakati baganda bange bano bendi mu kwebaza bakayanja bafulufiga babasajja mivule bagenerationi bano bakunga bonna nga bamumbamanyi bakoze omulimu munene nnyo okuzimba profayiro ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu butamanya bwabwe balwana butaweera era babasasula ssente mpitirivu nga bo bamanyi nti omulimu gwe bakola bakikola kumukkakkanya mu butamanya nti bali mu kumuzimbira profayiro ye kwongera kubeera w'amaanyi gye mukomye omuvuma okumutyoboola n'okumutulugunya gy'akomye okufuuka ow'amaanyi kubanga basinziira ku bye mukola ne balyoka bamulonda okubeera omuntu ow'amaanyi singa mwali temukola bino bye mukola ani ensi yalimutegedde ekyo yalifuusa atya ow'amaanyi nga tewali kibamukoze yalifuusa atya ow'amaanyi nga tewali kibamukoze obugumiikiriza bwe kw'ebyo bye mumukola kubanga bw'ogenda okunoonyereza essaawa eno mu Africa mu bacelebrities abali mu Africa ani omuntu asinga okwogerebwako ennyo ye Bobi Wine bamuvuma ku Twitter ne bamuvuma ku TikTok ne bamuvuma ku YouTube ne bamuvuma ku Facebook ne bamuvuma ku WhatsApp oba okitegeera ayogerwako ku midiya n'ayogerwako ku TV ne bamwogerako ku rediyo ne bamwogerako mu bibanda bya firimu ne bamwogerako mu birombe bya bulooka ne bamwogerako mu mabala gye banywera buli wamu osanga kwogera ku muntu omu Bobi Wine kati ebyo bye mumukola mwana wattu bye bimuzimbidde profayiro ye era bye bimufudde ow'amaanyi singa mwali temubimukola singa wa bulijjo ng'abantu abalala naye obugumiikiriza kw'ebyo bye mumukola n'obumalirivu ku mazima ge yayimirirako bimufudde omuntu ow'amaanyi mpaka kuwangula ngule yamulwaniriza wa ddembe mu nsi yonna abatuuka n'okujja ku ttaka lye lyeyegulira ne muto wa oda nti twagala kweyika naba tuzimbeko eddwaliro nga gavumenti erisapoze okuzimba amalwaliro weeri mugiraba erina n'ettaka eritali likobirika eryereere weesobola ozimba eddwaliro negwe n'oyita ku mataka g'abaminisita n'oyita ku mataka g'ababbi ababbye mu gavumenti n'olumba ettaka ly'omunaku lyegulira kasente ke n'otowa oda twagala mu kitundu kuzimbako ddwaliro n'olwoma kwekyo n'ogenda ne maaso g'oyo alisapoze okuzimba eddwaliro n'omugala twagala contribution tugere tuwamba ettaka lya Bobi Wine tuzimbeko eddwaliro omusajja n'asirika kwekyo n'atakunyega n'atabaako na kyakkola lwaki taafuuke w'amaanyi ku bugumiikiriza obwo ne bawamba abantu abannayuganda ne bababuza enkya ne bajja kulira ne bagamba Bobi Wine yawambisa abaana b'abantu ne batta abannayuganda abaana b'abantu baliita na Bukenya bano ba baani
ba Kimu Ssekamwa, ba Yasini Kawuma, encha ne bavayo ne muvane mujja ku radio, ku TV, ku social media, ne mugati Bobi Wine yati saba n'abantu. Nenga ababa tambamanyi mubaleka wone mutabogerako. Abale sawe ne bali makomera basibe, ne ro sangoli nga vide ku simu ye, oba ku TV oba ku radio, nga gati Bobi Wine yasibisa abana abo. Bobi Wine yalemeza abana abo makomera, nga joli nchaine komera lya adumira oba lya akulira.